atamatuye omukulu Bobi Wine Kyagulanyi avuddeyo n'amawulire ag'essanyu ategeka kubye banna Uganda oluvannyuma lw'okwolekera eggwanga erya Kenya asooke alabe ku mubaka we omukyala amanyiddwa nga Shamim Malende. Kuprogen Media ategwe yonna gy'obasinziira tugamba ffe ku mukutu tubaako okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba video sooka nga nogilikinga ate mwattu ne tuba nga tweyongerayo nga bulijjo tumira ku bantu baffe abali wano e Dubai, abali e Jordan n'abali wali e Qatar, Oman, Saudi Arabia ne mbagamba nti ekyo mwattu kye mukola ky'amaanyi nnyo era mwebali kubanga ate mwekuumidde ku nsonga ez'omukutu guno ogwa Progen Media. Ate mwattu amawulire ag'essanyu ku luno agaleese ate ye mukulu Bobi Wine Kyagulanyi oba muyite Pulezidenti w'abantu kyaddaaki yeetadde mu ddene ate mwattu n'ayolekera eggwanga erya Kenya n'ayolekera ekifo nga si kirala wabula ekifo ekimanyiddwa nga Nairobi ate ng'agenze wali mu ddwaliro erya Aga Khan Hospital okusobola kuba ng'ate mwattu naye yeerolera ku mbeera y'omukyalo oyo omubaka abasawo gwe bavaayo ne bagamba nti yalya obutwa asooke alabe embeera kigyalimu ave mu kuwulira eŋŋambo. Bobi Wine mu kutuukayo akugamba wati nti bwe yagenzeeyo okukebera ku sisita we ne comrade amanyiddwa nga Shamim Malende abasawo bavuddeyo ne bamwashuwalinga ky'omukyalo ono agenda atereera era nga twamuggyayo mu kasenge kabayi ne tumuleeta mu general ward era nga essaawa zino a responding to medication era nga embeera ye nga bw'omulaba omukyalo ono tatiisa. N'agamba just kyayinamu omukyalo ono munafunafu naye nga bw'omanyi ebyobulwadde bikunafuya naye nga kiristi omukyalo ono agenda atereera tekyetaagisa abantu kuddaawo kweraliikirira. Era omukulu Bobi Wine agamba nti ate mwattu omukyalo ono asiimye byonna bye mukoledde naddala bannayuganda abamulaze okwagala ne yeebaza n'omukyalo oyo Dr. Stella Nyanzi yavaayo ate bambi naye n'alaga concern ku bulamu bwe kye yali tasuubira. N'agamba nti era tweyongere okubanga te tusabira omukyalo oyo Shamim Malende atereerere ddala naye nga essaawa zino amawulire amalungi galaga embeera gy'alimu ate mwattu biri ebyokututiisa ebyaliwo byaggwawo dda era kati essaawa yonna ey'omukyalo ono yagenda tandika n'okubanga asambira nnyuma nga jjanzi ng'abuukabuukamu awo okakasiza ddala eggwanga nti ate abasawo e Nairobi kye bakola bakitegeera. Ye Pulezidenti ow'abantu Bobi Wine ye update gy'abadde atuwa Progen Media likinga, commentinga, era subscribinga.